Ekasana ku luguudo lw'ebbombo emirimu gy'ekisuubuzi gitambula bulungi era akayisanyo okasanga eyo. Wabula ebadde ng'empalana eya bulijjo mu mirimu ate eraze ku ddaala eririmu effutwa engene fubitizi anti abatunda ebifaanagana n'abafunye ensimbi eziwera abandi babafunako embiranye n'obukuku era kakano waliwo okwekengeragana okususse ku butakwatagana. Eggulo ku lwokutaano poliisi mu kitundu yasiibye ku muyigo gw'omusuubuzi ow'edduuka ly'ebizimbisibwa Swaibu Ssemanda ne Kayungirizi Steven Baguma ng'olumu yeeyita omusumba George William Kasule ku bigambibwa nti Ssemanda yaguliridde abatemu ab'emmundu ng'ayagala battemuliraanwa we Moses Kizito bwebakola omulimu ogumu ng'amulanga kutunda nnyo. Poliisi enkulu e Luweero ababiri yabajimbye wabula amangu ddala nga bakatuusibwa ku poliisi abatuuze bakuŋŋaaniddewo nga beewuunaganya nti obutaagaliza bwabasukka n'emitima gyabwe ne gijjula enziro n'ekko. Okufuna ebifaananyi bino kwabadde kusiitaana. Moses Kizito agambibwa nti gwe baalukira olukwe atunyonnyodde ebyafaayo by'embiranye wakati we ne Ssemanda era akikkaatiriza nti Ssemanda n'abalala baafuna ennugu bwe yaggulawo edduuka ly'ebizimbisibwa. Bandaba bubi nnyo kuba nti lwaki nakola bizinensi emu nabo. Nebateekawo nnyo okusika omuguwa n'okutuuka kungobesa ku nnyumba ze nali mpangisaako nti siina kubeera mu mulimu ogwo gwe bakola nga bo bakola diwe ate nga nange mwendi ate nga siina kulaga nti nno nkola omulimu gwe bakola. Kizito yalabuka omuntu gw'atamanyi bwe yamukubira essimu n'amutegeeza nti baali bamuguze amugye mu budde wabula n'amugumya nti yali tagenda kumutta. Baamutuukira bamugule ankuba amasasi nveewo. Naye abantu abaamugula tannaba kubamanya wabula waliwo bulooka akola ki abatuukira abakonekitinga abalaga omugagga y'ani era omuntu oyo n'aŋŋamba nti naye kyayagala ayagala abantu abo abamanye asobole obakwata abakwasa ab'obuyinza. Kizito yeetegerezza ebyabaddewo nga tebannakwata abagambibwa okumulukira olukwe bamumize omukka omusu. Twamaze omukwata tugenda ku poliisi naga kati tugatta emitwe ffenna wamu tusobole okukwata omugagga kuba omugagga ali amaze omusinkana nga amunyonyole ne bwafaanana kati ne bulooka oli nga naye mwali omwo eyali amutuusa ku ki ku mugagga oyo. Abamu ku b'oluganda lwa Kizito bawanjagidde poliisi nti tefuna empetero ne Ssemavuunya mu kunoonyereza n'okuvunaana abateeberezebwa kuba obwenkanya bwe baluubirira okufuna mu musango guno. Obwenkanya bubeewo kuba ku ssaawa eno we njogera omwami wange yali ateekeddwa kuttibwa ku Sande ya wiiki ewedde. Poliisi etunnyonnyodde engeri gye yafunamu amawulire ag'olukwe lw'okwagala okutta omuntu mu bugenderevu olw'emirimu gye. Bwe baawo omulimu Atit Abdara kwe kutemezaako Kizito Moses amawulire olumala okugafuna n'agaweereza DPC ow'e Luweero ne Crime Intelligence. Poliisi era esuubizza okuvunaana abakwate Swaibu Ssemanda ne Steven Baguma ow'omusumba George William Kasule nga bwe yeeyita era erimu kukola nteekateeka za kubatwala mu kkooti. Bombi bakwate n'emiliyoni ebbiri bazirukavalinga omusango guguddwawo tukyagenda mu maaso n'okunoonyereza. Honest Wisdom Kiyonga, Lwanga Musa, NBS Amasengejje.